Mikwano jange mwenna gye musinzira okubanga mutuuliza nti mugamba mutya. Yes, tuli mu biseera ensi mweyinza okubanga ekungubagira okufa kwa Queen wa Bungereza. Olunaku olwaleero tugenda kuba twogeraganyako ku bessimu ombuulire gwe ensonga y'okufa kwa Queen wa Bungereza ogyogerako ki ekikuli mu memory kyoyinza okubanga ojjukira, ekikuli ku bwongo kyojjukira ku Nnaabakyalo oyo gwe embeera yonna nga bwegenda mu nsi ogyogerako ki y'ensonga gye twogerako olunaku olwaleero. Naye nga tetunagenda luuyi olwo, njagala okujjukiza gwenna anyumirwa okusiba ku mizannyo egy'enjawulo kiyite betting nti kampani erina odds ennungi eri emu yokka 1xbet. Era jukira Champions League agenda mu maaso, Premier League agenda mu maaso, ne league ez'enjawulo ate ne World Cup ejja. Osobola osiba ku mipiira n'emizannyo emirala egy'enjawulo ng'okozesa 1xbet. Bw'oba tonnarejestaringa ku 1xbet kikola olunaku olwaleero kubanga kya bwereere, ate bw'oba wakarejestaringa ojja kufuna bonus ya bitundu 200 ku deposit gy'osooka okuteeka ku account yo. Okujoyininga olunaku olwaleero nja kusaba okilikinge mu link eri mu description ya video eno, n'oluvannyuma okozese promo code 256C obe ng'oclaiminga bonus yo. Okugaminga oba okubetinga njagala okimanye nti kiyinza okuba ekyobulabe eri obwongo bwo, n'olwekyo gwe wenna agenda okikola kikole responsibly. Tekukkirizibwa okubetinga, tekukkirizibwa abo baka wansi wa myaka 25. Olunaku olwaleero yogera naffe ku nsonga ya Queen wa Bungereza. Hello. Alo, omuweereza w'olugambo ogamba otya? Ani ow'olugambo? Mpulidde otuwa olugambo olw'okufa kwa Queen. Mbiwulidde kati. Yes. Naye okimanyi nti kibi nnyo okumala gabika abantu abatannafa, oba tokimanyi? Sebo. Simanyi musajja gw'oli musezi. Mukulu. Ani Byayogedde. Queen ne juzi yabadde wano. Era bwe mpulidde ng'omubika ne ngamba kamukubireko, wallaayi. Era essimu oluyiseemu bwekkulu n'akwata. Omukazi ali eri talina yadde akamuluma, yadde akasuubiza okumuluma, gw'oli kumpewa omubika. Queen ki gw'ogamba? Nva kumukubira n'akwata. N'agamba ebyo by'oyogera majaani gennyini agali ku caayi omukalu. Sebo, okubidde Queen mu lulimi ki? Of course Lungereza na Luganda. Queen ki naye gw'okubidde? Oli mpuliriza bulungi, olowooza sirina matu? Siwulidde ng'omubika. Queen ki? Kale laba nnoono. Queen ki gw'oyogerako? Queen abbe nakyo. Nja kusaba abakuba amasimu sooka owulirize bulungi nnyo omulamu okugenda mu maaso n'oluvannyuma okuba essimu. Tuwuliziganye bulungi. Ali ku ssimu omulala. Hello? Hello? Mukulu. Wangi Sebo. Nze Matalisi solido y'abakyala wano mu Ndeeba. Omuwagizi wa Manchester United. Enkubi. Mukuba kyo kituufu. Ogamba otya? Ensonga y'okufa kwa Queen wa Bungereza yatulekedde ennyiike ku mitima gyaffe. Kyatukoze bubi nnyo. Mwe baani naye? Abalabi b'emipiira gya Bungereza. Wiikendi yonna yafiiridde bwereere. Lwakiri bandiggyewo wiikendi naye emipiira ne gisigalawo. Mpulira Sebo. Ate Sebo njagala okukujjukiza nga bwe mbadde nkyogera nti okufa kw'omuntu ow'ekitiibwa bw'atyo kwongera okulaga nti ensi tugiryako makoola. Olaba n'ababeera mu mbiri ezimasamasa, ababeera mu bifo eby'ekitiibwa ennyo, abalina buli kimu, nabo bamala ne bava mu nsi. Naye nga ndaba ng'alimu okukudaala n'okukolima. Nedda taata, si kukudaala. Ate era si kukolima. Ngezaako kulaga nsi nti mazima ddala eby'ensi tebitwemazangamu okutuuka n'okwagala okuggyawo omuntu munno. Kituufu, mpulira. Abo bonna abalina amalala, abakola bampaane, babikole naye nga balekamu. Mpulira. Naye owaayi. Wangi Sebo. Ono Kabaka Charles omupya. Nawulidde emyaka naye ali mu 73. Mazima ddala ekintu anaasobola okukiwanirira. Nabanga naye emyaka egimutwala sipiidi.
naye ate abadde wa 96 olwo ow'ensanvu kaana aba mwana. Ng'omanyi ky'oba anaatuusa egy'oli jjukira abakyala bawangaala nnyo okusinga abaami. Naye era awo wensabira gavumenti ereke abagenda mu nyegenyege beegendere. Obulamu bwa kiseera bubwo obulaba. Nyegenyege gavumenti yadde egigaana. Njagala okimanye nti okuwemula kuli buli wamu. Olaba ne mu paaliyamenti tekubulayo. Abazadde waka bawemula abaana baabwe. Nga gavumenti tevangayo kuggala maka gaabwe. Seba abantu beewemula enkya n'eggulo buli wamu ku mitimbagano, ku nguudo, ku TV, nammwe ku maleediyo mumanyi okuwemula naye nga tebabaggalanga. Ffe si nnyo ffe tetutera. Gavumenti okuwemula yakukkiriza okuva lwe yawa eddembe buli muntu okweyisanga ekitagasa. N'olwekyo baleka abantu banyumirwe. Kugamba abantu okuwemula kufuuse okwa buli wamu n'olwekyo era kunyegenyega wenjagala okubuuliza. Mazima ddala Queen wa Bungereza talinaayo bimbejja bye yalese. Solido oyagala kwekola ki? Kye mwana wattu tubirabeko ku nyegenyegwe festival tulinaazeeko ne ku nnaku. Wangi? Bikakase nti amannya tetwafuna mafune naye twagakolera Solido y'abakyala. Oyagala ebirungi musajja gwe. Hello. Tuli ku bya Queen. Hello. Nze Maama Joan omulimi w'amatooke n'ebijanjaalo wano Eziroobwe. Ku faamu y'amajanja. Yes, ogamba otya leero? Kitalo nnyo ekya Queen wa Bungereza okufa. Bambi omwana omuto bw'atyo n'afa mu bintu ebitalina mulamwa. Naye ndowooza olabye eddogo bwe lyaleese obuzibu. Bannanga abawala b'ennaku zino nga baagadde obulogo. Kati eyamuloze alabika yabadde eyo ng'awulira ayagala amutwalira omusajja. Wangi? Naye omuntu gwe twogerako ng'abadde mukulu myaka 96. Kati ku ggwe oyo abeera mukulu. Omuntu abadde tannaweza na kyasa kiramba. Leka ate purezenta naawe kwefuula kitagasa. Ojja kuswala. Okay. Ate njagala nkutegeeze nti okuva leero nyongeredde ddala okutegeera nti abayimbi balanzi. Batya? Azawi yayimba ku Queen mu luyimba lwe olwa Queenamino. Yali ayimba ku Queen wa Bungereza nti essaawa yonna Queenamino ng'ategeeza mbwe essaawa yonna Queen agenda kufa. Queenamino. Kalina bwe kagenda bwe katyo nga olaba alangira ddala nti essaawa yonna Queen afa. Era nze nsaba gavumenti eveeyo enoonyereze ku Azawi. Yategeera atya nti essaawa yonna Queen agenda kufa? Olaba Illuminati. Ate era nsaba abavunaanyizibwa ne mujja wange Butricious Daisy bamunoonyerezeeko. Alina okuba alina ky'amanyi ku nfa ya Queen. Ate atya? Mbadde mbiwulira bulijjo nti abadde afuuwa nnyo emmindi ennaku zino. Eyo erabika ye yavuddeko Queen okuzirika. Ne kati omuntu atamanyi na Queen amufuuyira atya emmindi? Atandika atya? Ayagala afe yeddiza ebintu by'omugenzi. Gwe mujja wange olabika tomutegeera bulungi. Oli si mmere, si wakuzannya. Wangi? Kati obwo obukofiira bambi Queen bw'abadde ayambala, bulabika bubadde bumulumira mu mutima, bumusaaliza, awulira ayagala abusikire. Awulira ayagala bamukolere abazungu kye bayita intelligence. Ekyokusika, okusika. Inheritance. Oluzungu Olungereza inheritance obusika. Omanya gy'omanya oluzungu ye lwaki si ggwe wamusikidde?
ate nze njagala omutegeeza Butricious Daisy yonna gy'oli nti nze ne bwe ndiba nfudde tokwata ku bintu byange. Tokwata ku bintu byange ne bw'olifuwa emmindi ekyengana kitya ebyange tobikwatangako. Sirina intelligence yo. Inheritance. Naye ate pulezidenti kambuuzeemu. Yennyabo. Nawulidde ku mawulire bagamba omubiri gwa Queen wa Bungereza babadde bagutambuza mu bitundu ebyenjawulo nga bakungubaga. Bakikoze. Ene waffe Ziroobwe banaaguleeta ddi? Ye nga tonnawuuna. Nina ekibuuzo ekirala. Queen bwe banaaba bamuziika ebyamaguzi bye banaamuziika nabyo? Ebyamaguzi biriwa? Byamaguzi ki by'oyogerako nnya? Kulolo Queen, Kama Queen, Mane Queen, n'essaawa ya Queen. Banaamuziika nabyo? Bannange. Hello? Talina katambaala kaddugavu. Tolinnya. Jayo empale. Tolinnya takisi yange. Ono si Kiwulenge. Olugendo lwa 10,000. Abalina mulinnye. Abatwalawa. Jayo omuziina gwa sikaati. Tolina ssente ate weeteeka ku takisi. Sebo, Kiwulenge. Alo. Wangi. Profeti. Nabbi. Nsonyiwa taata. Omanyi mbadde nzijukira Prophet Kintu eyakubye abantu emiggo. Oweehoyima. Era nga ndi wano. Neewuunya bwe neebuuza. Olwo weewuunya ki? Nti oba nange ntandike ekkanisa. Nga mpulira engalo zinsiiwa. Wangi? Budde okukuba ku kibooko. Oyagala kukuba ndiga? Ate abasaabaze mbatya. Bayinza okwekalakaasa ne banjuzaayuza. Era. So nga ze endiga zikuteerawo n'oziwuttula. Wangi? Naye mpulira obasindiikiriza obatwala wa? Batwala bakube ku Queen eriisa evvannyuma. Mu mmotoka okugenda? Ye ate obadde oyagala mbatwalire mu wirubaalo? Kyokka bannange. Kati obatwala we exactly wa gy'obatwala? Ku ssaawa ya Queen. Gy'ogenda? Saagala kuleekaana na muntu yenna. Gwe ow'enkofiira erimu ekituli. Nakugambye atalina katambaala totuula. Saagala tutuuke eri okaabe nga tolina ngeri gy'osangula maziga. Ssebo okubye essimu oyogera nange ogambye obatwala wa? Ku ssaawa ya Queen. Ddala kituufu batambule n'obutambaala balina okukaaba. Thank you for watching our video. Now, have you registered with 1xBet yet? In case you haven't, you can do it right now for free. 1xBet has introduced a new promotion, the Hyper Bonus Promotion. Increase your profits through the Hyper Bonus Promotion. Get up to 250% bonus by placing accumulator bets of 4 or more events with an order of 1.2 and above. Remember, the more events you add to your winning bet slip, the bigger the bonus you receive. To be part of the Hyper Bonus Promotion, join 1xBet today using the link in the description of this video. Don't forget to read the terms and conditions before you start betting. What are you waiting for? Join 1xBet today.